بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله رب السماوات رب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد تسليما كثيرا، الذي أرسله إلى جميع ثقلين الجن والإنس، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وتمت كلمة ربك صدقا وأدلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، أشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. وبعد، عن جابر رضي الله عنه قال: سمعت نبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن في الليل ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، ذلك كل ليل. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له، من يستغفرني فأغفر له. رواه بخاري. أتنزل الله تبارك وتعالى نجني متنا مجيبو أغتالين بكيندف الله سبحانه وتعالى نقبل جتينو شتمتنا نجو tutukimuyita buyisi, wabula kyennyini kyali bangi abayitiddwa bye bayitiddwa nga fi lhaqiika si kye bali. Bangi abatendeddwa n'obugagga naye ng'alina bayimiriramu nga kennyini yeekakasaako obutaba na ssente, nga boola abangi abatendeddwa n'okumanya nga ffenna okakasa olina weyimirira gwe kennyini neweekakasaako obutamanya nga teri yakuyise nti tomanyi. Obukendeevu obwo nze naawe bwetyo bwetufaanana mu dduniya muno, abanga alina obujjuvu obwenkomeredde huwa llah ye allahu tabaraka wataala. Olw'obukendeevu bwaffe allah subhanahu wataala yagamba nti wayafu an kathir, muyitirivu wa kusonyiwa, yagamba nti byembasonyiwa bingi olw'obukendeevu obuyitibwa obukendeevu nze bwe nnina mu bubumbwa bwange mu buwangaazi bwange nga naawe bw'olina. Abange tuli bakendeevu mu kulaba ne allah subhana wataala muyitirivu era mujjuvu wa kulaba, tuli bakendeevu mu kuwulira ne allah subhana wataala mujjuvu era muyitirivu wa kuwulira, tuli bakendeevu mu kye tulowooza oba bye tulowoozesa emyoyo gyaffe ntugaba ne allah subhana wataala mujjuvu era muyitirivu wa kugaba. يبسط الرزق لمن يشاء ويقبض، الله ينجليزا اسمولي وغابيرا يغد غو يتوغاما مبغغغا ونيني بوتويوانيرام يناينا قسنت كولوزا كوينا كو اكاونت لوزا كوزيديو obongo bo marobu ze kushigamo allah subhanahu wa ta'ala ti yagama ti ya ayyuha an-nas antumul fuqara'u ila allah, yagama ti abanga abantu muri bakopi muri ba mwebavu mwebetavu eri allah. Allah subhanahu wa ta'ala simwetavu ate ye huwa al-ghaniyyul hamid, yagamba nti mugagga mugagga era atenderezebwa. Abange bila shak tewaliwo kubuusabuusa ku muddu yenna alina entegeera ennamu era alina aqida entuufu enzikiriza entuufu,
أتي الله سبحانه وتعالى هو الغني أتي المغني يمجج الله إلى يجوزه أقول جانا بكر ذا أيتهم جاء كن سونغزو نوزقوا سا إنزي نوزقوا سا إجتوند جنة إجفانا نانغقوي نوزقوا سا جنة جوماني غشيرم بتوند الله سبحانه وتعالى بيتوند أبانج فتوكل على الحج كويس جميل يوم لما الله سبحانه وتعالى أتفى لا يموت الله تفى أقول جانا بكر ذا يساني دوك سنزوا بنيني إيران بتوفوك سنزوا ana janga amwaudde omuddo yawangudde ana janga ayawudde Allah omuddo yawangudde omuddo ana janga agasse ko Allah omuddo yasaliddwa teri ya musinga bwavu abange buno bwavu bw'eddunia si bwavu naye buyitibwa bwavu bwanna maddala ye muddo agenda okujja mu maaso ga Allah nga teyeyawula Allah mwavu lunkupe talina kyalina n'ebitiba by'eddunia byeri alina simanya ijipi jijipi pipipi byonna babatuume byonna bye babatuuma ba president bagagga bonna balangira bakopi bonna abalina nga abalinga kyebayiri oba kyebali mu dunia muno bakabaka kasana afira ku ntegeera efaanana bwetu eyabajjajjaabe naddiope bonna banaafira ku ntegeera y'ebika ng'omuddu owulira okukaayirirwa nga bakonye ku kikaakyo balinga abakonye ku hadithi oba balinga abakonye ku aya ng'owulira yalinga yekufumita ku mutima ng'olina entegeera efaanana bwetu abange tuyinza okudda mu maaso ga Allah nga si nnungi tugenda kudda mu maaso ga Allah nga kwejjusa wa anna lahu dhikira ng'omuddu gw'okaaba gw'okomba ng'okwejjusa kwejjusa tekukyayinza kukugasa abange tusiramuke tujeemulukukire Allah tweweereyo ddala nga bwe tweyita nti tuli basiraamu kyebayita obusiraamu huwa istisilaamu lillah yemuddu okweweerayo ddala total submission kwekweweerayo kweweerayo ddala wenna wewe Allah wenna ebiyungu ebyo byonna ebigambo n'ebikolwa abange tusiraamukire ddala idkhulu fi ssirimi kaafa yatugamba nti abange muyingire mu busiraamu omwo mubugweremu abooluganda abakkiriza tumuwa oluwekitiibwa Allah subhanahu wataala bukendeevu okusinza ekitali Allah okwesigamira ekitali Allah Allah mujjuvu talina bukendeevu bwonna mujjuvu talina bukendeevu bwonna deyaba badde ne ssente bukeera ku makya nga baamubbye era nga bamurankinga mu basinga obwavu naye ng'ensi yonna ekakasa abadde era bonna bagamba nti haaji oyo yayina tebayinza gamba nti haaji ayina bagandi haji yaina sente Allah nakendeeza kati abali wa mbavu era ku fitiri osanga baamuwadde naye nga luli yali mbawa bwato Allah subhanahu wataala muhawalu lahwal omukyusakyusa w'embeera abange tusaba Allah atunywereze ku tawhid era kwabeera atuttira tumulaajinire asseebinga n'emirembe ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama khairu man salla wa saama yasinga okusaala yasinga okusiiba ibaada zonna z'osuubira okukola abange omubaka eyatusinga ozikola tolina kyogenda kukola mu busiraamu buno kipya kigenda kwewuunyisa okitiibwa Allah tabaraka wataala tolina kyogenda kukola mu ddiini muno kipya nga kigenda kutuusa ku jjana ya Allah okuggyako ng'omubaka yakikulagira oba nga yakikola tolina kipya kyogenda kukola mu ddiini muno era tolina kipya ky'osuubira kukola nga kigenda kukusiimisa na kufuula wabbeeyi oba kufuula wankizo mu maaso ga Allah okuggyako ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakikola oba yakiyigiriza oba yakisomesa ne bwe kityo oyo mutuufu w'okugoberera abaddu bangi tulina be tugoberedde basseeka oba abeeyisa abo walimu naye ng'amazima ddala badduat bakowooze nga yaduuna ila dhalaal bakowoleri bubuzi mu bidiat ez'enjawulo nga badduat bakowooze bakowoleri bwonoolefu beeranze abasomi b'edduwa ng'era beeyise basseeka beeranze abasomi b'edduwa ezigaba enzaalo simanya mbizzaayo era pikipiki yakubulako nkusabira edduwa neerabika nze nnina amaanyi ag'enjawulo n'ebirala ebifaanana bwe bityo abooluganda abakkiriza omutuufu w'okugoberera oba fenna gwe twali goberedde liman kaana yarju liqaa rabbihi eri oyo asuubira okusinkagana Allah tabaraka wataala tugoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama abooluganda abakkiriza tuli mu luvannyuma lw'omwezi ogwa Ramadan tuwangalira mu buwangaazi bwaffe oluvannyuma lw'omwezi ogwa Ramadan la ilaha illallah gwagenza omwezi ogw'ekitiibwa nga simanyi oba nze naawe tuli mbaddu abanaafuna chansi ey'okuddamu okusiiba Ramadan eddako bameka baganda baffe bwe twasiiba nabo Ramadan
ewedde obatwatandika nabo ngai tebali mwabo betwamala nabo omwezi gwa Ramadan. Hidaya twatandika naye omwezi gwa Ramadan wakati kati yao Allah subhanahu wa ta'ala natwala banji abonno betwawulira naye nga banji temwawulira bagana afabala yali asibulukuka ye yagwa mu muzikiti ku budde bwa futaari Allah namutwalirawo naye nga yitalabye kakundagano za kusinkagana Allah. Abaddu bonna batutte abange kyakobulya kinene nnyo eri abaddu abawangalya mu UK, abawangalya Uganda, abawangalya bonna gye bali, bonna the entire Muslim community. Okufa kw'abaddu Allah subhanahu wa ta'ala batutte gwe Allah omuwadde ki akusibiza omwezi gwa Ramadan n'akuwa obuwangazi n'oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan. Tunuyo olujogalo twajoze Allah ku Eid, tunuyo olujogalo twajoze Allah ku Eid. Abanga abaddu abadde basinza Ramadan bazzeeyo dda mu mbeera zaabwe, abakyala bazzeeyo dda mu akeedi okusiiga emimwa n'okusiiga ebisige, bazzeeyo dda mu bukete akeedi yonna ebadde efunye weewummuliza amaaso nga hajja tetakyabakunamira nga bonna bawulira emirembe waayi hajja tennaku zinayambala bulungi anti munnaye ali mu ssaumu tomumanyi ali mu ssaumu. Akeedi yonna yaguddemu dda ensasagge hajja tiyazzeeyo ng'ate ku luno mukambwe muzibu. Abooluganda abakkiriza tutya Allah subhanahu wataala, abakyala fannattaqina Allah, abange mutya Allah, mutya Allah subhanahu wataala mu mbeera zammwe zonna onnawe muwangaalira nga bw'obadde owangaala ng'okakasa toyinza kwambala lugoye dulaga mabeerego ng'oli mu kusiiba era okakasa ekisiibo kyo kijja kufa. Gw'obadde obikolera tabadde Ramadan, Ramadan talina gwe yali atonze, omwezi gwa Ramadan tegulina gwe gwali gutonze, omwezi gwa Ramadan tegulina ebibonerezo bigenda kukubonereza nabyo wabula Allah subhanahu wa ta'ala i'lamu anna Allaha shadidul iqab, mazima ddala tegeera manya Allah subhanahu wa ta'ala yayina ebibonerezo ebiruma, yayina ebibonerezo ebikakali. Gw'obadde oyambalira mu Ramadan ng'okuuma ensalosalo ze, bakyala mutabarrijat babadde beekomyeko abeejaje mu Ramadan nga buli omu yeebikkiridde, abange ddayo Ramadan gubadde mwezi gwa tuteekateeka butya bwe tuwangaala obuwangaazi bwaffe obusigaddeyo. Buli omu amanyi emyaka gye wangaala nkakasiza ddala fenna teri yamanyi myaka oba buwangaazi obusigaddeyo. Kisobokera ddala ng'oluvannyuma lw'ebigambo bino amawoyo ge muyinza okuddako okuwulira kumbika, oba oluvannyuma lw'ebigambo bino ng'amawoyo ge tugenda okuddamu okuwulira kukubika, kubika bbaawo mukyala wo oba omwana wo. Abooluganda abakkiriza tulongoose tulongoose si mu Ramadan mokka, omwezi gwa Ramadan mwezi ogubadde gututeekateeka butya bwe tuwangaala obuwangaazi bwaffe obusigaddeyo. Omukyala nga obadde okakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala yubidina zinatahunna, Allah yagaana okwolesa ebyokwewunda byo babadde tebeekolako mu Ramadan. Nga buli mukyala gw'olaba mugonvu, abakyala abakyalemedde mu akeedi abakola nga buli omu mugonvu ati omulaba guteetera jjukira Allah. Abadde takyayimba mu akeedi, abadde takyayambala bukete, bahaji babadde bamazima nnyo mu kutunda mu Ramadan. Abange Ramadan ebadde kuteekateeka nti bw'otyo bw'olina okuwangaala n'oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan, bw'otyo bw'olina okuwangaala. Abange tuddeyo tuzze obuwangaazi bwaffe tubadde tuwangala mu Ramadan, obugonvu obwo tubuteekere ddala mu buwangaazi bwaffe obutono ennyo obusigaddeyo. Tekikwewunza okubeera nga oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan fenna gwe tukakasa mu mbala gye tubaze okuva gwatandika okutuusa lugwaggwa nga tukakasa twamazeeko omwezi gwa Ramadan, ke kabonero akakulaga nti obuwangaazi bwe bukendeddeyo omwezi, ke kabonero akakulaga nti obuwangaazi bwe bukendeddeyo omwezi. Tuli mu Shawwal naye agenda kutambula gweko nkakasa era omuwangaazi bwo bubeere nga bukendeddeyo omwezi. Obuwangaazi bwange n'obwo bweyongera kukendeera buli nnaku ezitambula Allah bwatyo nudaawiruha bwazitambuza wakati w'abantu, bwatyo abukeesa n'abuzibya ngeno obuwangaazi bukendeera obuwangaazi bukendeera obuwangaazi bukendeera wama nu'ammiruhu nunaqqisuhu fi lkhalq. Buli Allah bwakuwangaaza bwati agenda akendeeza obuwangaazi bwo, agenda akendeeza obuwumbwa bwo. Abooluganda abakkiriza gwe wuulyamukka enkyukakyuka yonna kuba olumwezi gwa Ramadan bwe gwawedde oba tozzeeyo dda, abaddu bangi bazzeeyo dda, abakyala abaharamu baabakomezaawo. Wallahi ajibu, kyewuunyisa nga abakyala abatali bawoowe be baali baagoba mu Ramadan be baafumbye ku lunaku lwa Eid, wama yakhdauna illa anfusahum. Abooluganda abakkiriza Allah subhanahu wataala yagaa tolina kyokwenyakwenya, tolina gw'okwenyakwenya wabula okwenyakwenya mwoyo gwo, abange tugenderera n'okukola emirimu emirungi. Hadithi zino bbiri
zikona kumbera ezimu kumbera zetubaddemo mu Ramadan olusabule tubadde tusaba Allah oluyimira tubadde tuyimira masuga Allah oweta otubadde tulaga masuga Allah tabaraka wa taala zijjanga ziraga ntikagenderere okubera nga tuwangalira kumbera efanana wetu hadithi esokera ddala atugamba sahaba gwaita Jabir رضي الله عنه أقامت سمعته تبع من يمزة أقامت النولي الدرع ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يقول غيو قريب قام بنو نقامت إن في الليل الساعة تمزم الدرع مجرو مليم الساعة مليمها كسيرة لا إله إن الله لا يوافقها رجل مسلم يقانت ومده تينزا كويتاب تينزا كوين يجينا مكسيراكو kasira kachiru tubadde mu Ramadan ngabaddu bayimira mu tarawih ngabachikola bagamba nti yahdharuna al-akhirah wa yarju rahmat rabbi balaga nti betekera tekera beyunira bonna hamu yabo obongo bateka teka biki bagenda nabyo kwa akhirah ilaba nonya kusasira kwa Allah abaddu afana bo batubayimira mu tarawih ala badde bayimira qiyam al-layl bayimira mu tahajjud chiro bisera bibichuke swalayim abadde afana bo bato abanga ainahum baliruddawa oluvannyuma lw'omwezi ogwa Ramadan wazzeemu kokumirako kechiro abaddu tubadde tuyimira mu Ramadan nga tukakasa ndi ekiro Allah subhanahu wa ta'ala agenda kunyanukula nga yaqin okakasiza ddala yaqinan okakasiza ddala Allah agenda kwanukula naye bameka abazzeemu kokumirako oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan tunula ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atulaga consistency okugenda n'okukola emirimu emirungi n'okuyimirako ekiro n'okusaba Allah ekiro n'agamba nti abange mazima ddala mu kiro mulimu ssaawa omuddu oyo oba omuntu tayinza kwenyigira mu ssaawa eyo omuntu la yuwafiquha omuddu tayinza kwenyigira mu ssaawa eyo omuddu tayinza kwenyigira rajulul muslim omuddu oyo obanga omusajja oyo musiraamu tayinza kwenyigira mu ssaawa eyo n'agamba nti nga yasalullaha omuddu oyo ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala khayran min amri dduniya ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala ebirungi mu birungi ebyedduniya oba ensonga ze asaba Allah subhanahu wa ta'ala amaliye mu nsonga ze zinene ezedduniya nga wawulaba edduwa Allah gye yatusabira rather gye yatusibirira edduwa Allah subhanahu wa ta'ala gye yatusibirira egamba nti rabbana atina fi dduniya hasana Allah nkusaba mpa obulungi mu dduniya muno kati nabbi atugamba nti ate mu kiro mulimu ssaawa mulimu akaseera omuddu oyo tayinza kwenyigira mu kaseera ako n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala nsonga ze za dduniya nga gwe kikutawanyo ina byonoonya mu dduniya tunuuliye dduniya Allah gye yayogerako gye yawa Ibrahim yagamba nti walaqad atainahu fi hadhihi dduniya hasana tetugamba nti rabbana atina fi dduniya hasana nga hasana teriyo hasana mu dduniya muno lulongoosa Allah lw'omusaba kkuwa oba bulungi Allah subhanahu wa ta'ala lw'omusaba kkuwa okusinga aqiida Allah yagamba nti hanifa wama kana min almushrikin ibala ekyebbeeyi ekyawaggulu hasana esinga okubeera eyawaggulu Allah gye yawa Ibrahimu dduniya muno yamuwa tawhid n'amawula olwawula okutuusa Allah subhanahu wataala bwe yagamba ti wattakhadha allahu ibrahima khalil Ibrahim bwe yayawula Allah subhanahu wataala mubanyini bw'okumwawula kyamusembeza okubeera omwagalwa eri Allah Allah n'amufuula nfanfeewe kati nabbi atugamba nti omuddu kale gusaba byonna ggwe hasana ejja mu bwongo bwo ggwe gy'olaba kuyo ebiseera ebisinga twogera ku hasana obwongo bwaffe buddukira nnyo ku mmotoka ennungi abakyala abalungi abakyala abangi abaana abangi akeedi ne byonna bye tulabanga ebiyinza okutebenkeza obulamu bwaffe ne Allah yagamba surat al-Imran ng'amaze okubinnyonnyola nti zuyina linnaasi hubu shahawaati min annisa walbanini walaqad aataina almuqantara najja ng'atematema biki bye twagala bonna bwe yamala n'ayiwamu amazzi byonna bwe yamala byonna okutulaga biki ebitawaanya obwongo bwaffe bye tumugamba nti rabbana atina fi dduniya hasana gye tulabanga hasana n'agamba nti kul hal unabbiukum bikhayr min dhalikum mbabuliyo ekisinga ebyo ekisinga abaana ekisinga sente ekisinga amalimiro ekisinga ebyo byebagala ebirungi ekisinga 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 byonna byolya byoyagala yagamba nti abaddu abaana abatidde Allah yagamba nti ewa Allah atebbo mwana wattu bayina ejjana najja ng'amenyaamenya ebiri mu jjana wa azwaju mutahara wa ridwan min Allah aleeta okwesiima okwannama ddala nabushabuluganda abakkiriza nabbi atugambe nti omuddu ono mu kiro olinamu akaseera tekakomye mu Ramadan eri wabula akaseera ako osabiramu Allah gwe bwetaavu bwa dduniya yagamba nti wal akhira oba osabamu byeri ku akhira
قال له يا جلاك وجنا نبي النبي اسو بيزا عبد انا بلا باين جدا جنا نقام النبي نبينات واش ولس نقام الا وكجكو اعطاه وكجكو مدو يأوي وا يا بلا سبي الله نبي نقام ذلك كل ليل ذلك كل ليل الساوي وباك سيرا كبيرا وبوليشيرو بوليشيرو شكولاغو مدو مكرزا ابدا يمين مزغو رمضان ابدا زوكا كيشيرو جوك سبع الله سبحانه وتعالى يشيرو تكوكو تسيو وابولا كوشا عجيني النبي يقام انت ذلك كل ليل ابزو يبيو النتو بتوالا موندغو تو بتوالا مباسي كابيتا بسو مبدوا كاكونغو ليرو الدوى زانو كروا سمانيا الدوى بكوزي بتيا نغا شكوان دم بتوان دبيا الله chikende orukende foro chikecha waguru maso ga Allah nabbi atwagawa ntigogende yanokuzuka kechiro gende yanokusaba Allah subhanahu wa ta'ala ramadhani ne badde kuteka teka butya boyinzo kuwangala ngo badde mu ramadhani ngo kakasante osoba okusaba Allah subhanahu wa ta'ala na kumalira ngo zokusechiro abange gende nabbi yagamba ati dhalika kulla layla dhalika kulla layla bulichiro esawe yeriyo bulichiro tegama ti muramadhani mukaa tegama ti akasera ko bulichiro sawa fi ramadhan muramadhan ubasi muchi ubasi muramadhan gwe alla mugambo wetavu wona zuku kabulichiro hadithi eno nenyonyolwa obe yongero kunyonyolwa hadithi endala eri wansuwe era nayo jenasomye hiyo eri mu Bukhari Abu Hurayra tunyumiza na tugana nti mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba mbaka yagamba nti yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ilaytu zayo kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thulutha al-layli al-akhir yagamba nti Abu Hurayra tugamba nti mbaka Muhammad sallama yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala abira kugula lisoka Allah subhanahu wa ta'ala akka obabira kuguru erisoka chikulaga enkezo yakaseera ako okumpe nnyo omuddono kobera okumpe ne Allah tabaraka wa ta'ala omulezi wa fi Allah yagamba nti abira kuguru obakka kuguru erisoka nagamba nti akaseera nagamba nti hina yabqa ngawasigaddeyo thulutha al-laylin ngawasigaddeyo ekyokusatu ekyekiro akhir ekyokusatu ekyekiro ekisembayo ekyokusatu ekyekiro ekikola ki ekisembayo n'agamba nti yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala n'abuuza ebigambo bino oba n'ayogera ebigambo bino la ilaha illallah hadithan jetanikinega nti kulla laylatin bulikiro teyagamba mu ramadan yaga nti bulikiro Allah subhanahu wa ta'ala akka oba abeera kugula erisooka kikulaga obwenkizo bwakaseera ako obwokumpi omuddo n'obeera okumpi eri Allah abange simu ramadhan tibikoma mu ramadhan omukiriza yo buwangazibwe yabudu rabbahu asiza allawe hatta yaatiyahu alyaqin okutuusa okufa okuna musinkagana zembeera z'abakkiriza kusinza amma okutuusa okufa okuna musinkagana bwe zembeera bwe buwangazibwa omuddu omukkiriza tasinza allah mu ramadhan ebizuubye abigamba Allah yategeera entegeera efaanana bweti ngombaka watu nyinyula nabinatu gamba nti akaseerako Allah subhanahu wa ta'ala bulikiro nabuuza oba nayogera ebigambo bino nagamba nti man yad'uni fa astajibu lahu Allah abuuza ti ani ansaba la ilaha illallah nonyayo mugagga omugagga walillahi almathalu al-a'la Allah yenekifana nyisinga okubeera ekyawaggulu era ekirungi funa entegeere eno yaffe ey'edduniya ennafu abange noonyayo mu bonna abayitibwa nti bagagga balina ssente ng'ayinayo akadde kajja ku muzikiti n'abuuza abeetaavu nga haaji alaba bulabi muwalimu ng'agenze ewuwe kumuwa ku salaamu obwongo busooka kuddukira mu nsawo kati oba seeka ayagala ki oba amasannyalaze ga oba amazzi ku muzikiti oba kati agenda kunga bwetaavu ki obweraliikirivu naye ng'omuzikiti gwonna gumutunira bweguti nga gulaba haajo ye mugagga waffe naye awulya buwulizi mulanga mu muzikiti naye awulya nga atamwa la ilaha illallah bukendeevu bwange naawe nze bwentyo bwenfaanana bwe batagagga bafaanana bwotyo bwofaanana ffenna bwetutyo bwetufaanana mu buyitivu obukendeevu bwe tulina Allah subhanahu wa ta'ala yatukoola kumusaba mugagga talina bwetaavu walillahi khazaa'inu ssamawaati wal ardi
yaina mawanika gensine guru yatko ulaganti abanga abeta mujjemba we mujjemba we ghina dhati aino bugaggo we nkomeredde aino bugagga owe nkomeredde bulichiro allah abuza ani mumu mweta abaddu tuli beta utwamaze omwezi gwa ramadan twebase tetunaddamu kuzuka kusaba amna naye allah bulichira abuza ani mwetaavu osiramu mmwe ani ayagala omuwa mmuwe nabbi yeyongerayo n'atugamba nti allah subhanahu wa ta'ala era yeyongerayo n'agamba agamba omukitiibwa allah tabaraka wa ta'ala omugagga n'agamba nti man yasaluni ani ansaba nsaba kyonna ky'owulira wali agambye nti ani ankoola man yad'uuni nkoola waqala rabbukum d'uuni astajib lakum munkoole njaba oŋŋamba ki gwe nkoola kutaasa mukkiriza gweoli oyagala olina okukaluubiriza konna kokaluubiriziddwa mu buwangazi bwo allah agamba nti waqala rabbukum d'uuni ekyokubiri allah subhanahu wa ta'ala kyatugambaka musalama kyatugambye mu hadithi nti oluvanyuma allah n'abuuza ti ani ansaba muwe kuli kwabadde koola wano allah abuuza nti ani ansaba mwetaavu ki ekikulumya omutwe baana wuya bweoyagala omukyala agaanye gwe buli kiro ŋŋamba ye allah agamba nti gwe buli kiro nsaba kiki kutereereza baana barakati mu bizinesi kiki ekigaanye kontaina bagikutte gwe kiki kyowuya kyoyagala ekikulumya omutwe allah akubuuza nti ani ansaba ekira abuuza allah abuuza nti ani ansaba fa utiyahu omuddu ono muwe byawulira byayagala yagamba nti wahuwa ala kulli shayin qadir allah ku buli nsonga yonna musobozi atugambye tumukowole wanaabuuza allah subhanahu wataala nti ani ansaba nkowoola nkudduukirire nsaba nkuwe nabbi n'agenda mu maaso n'atugamba nti allah subhanahu wataala akaseera ako era n'amaliriza n'agamba allah agamba buli kiro n'agamba nti man yastagfiruni فأغفر له لا إله إلا الله غفور رحيم تواب الكريم ميتر باكسون يو الله سبحانه وتعالى أبو زابد بيشيرو أني أنسب مسون يو أني أنسب الزا تجوك دي بتواكو زيكو يوم العيد لا إله إلا الله تجوك دي تواسن يوك ديكو يوم العيد والله ويكان أنغا أبدو إميني مجدكو زيكو زيكو رمضان ننكو satu nyatano mukaga week mushawar nga amazambi gokka gwe twakakola okuva ku Eid mpaka ennaku buli omu z'amanyi ezakatambula ku mwezi gwa shawar nga zi out competing emirimu emirungi gye twakola mu ramadan osanga omuddu nga amazambi gakoze wakati wa wakati wa Eid n'ennaku zitwogerako olwaleero ng'omuddu amazambi gakoze mangi nnyo okusinga emirimu gye gye yakolera mu ramadan naye allah abuuza ani yansobezza musonyiwe ani yansobezza ayagala musonyiwa musonyiwe noonyayo omusonyi yafaanana bw'atyo ansa eri nti taliiyo noonyayo omusonyi afaanana bw'atyo la ilaha illallah abooluganda abakkiriza tuyitirire oba tubeere bayitirivu ab'okusaba allah subhanahu wataala atusonyiwe allah musonyi rahmani rahim ayina okusaasira okubuna era ayina okusaasira okweyawulidde ayina okusaasira okubuna mu dduniya muno allah n'asonyiwa allah okusaasira kwe ne kubuna eri abaddu bonna naye ayina allah okusaasira musonyi musaasizi ayina okusaasira kwagenda okusaasira abakkiriza bokka yauma alqiyama tumwenenyereze allah subhanahu wataala nga tukyali ku dduniya kuno buli kiro allah abuuza ani yatunudde ku haramu aŋŋamba omusonyiwa mumusonyiwe buli kiro allah subhanahu wataala abuuza nti ani yayenze nkusonyiwe allah subhanahu wataala bukiri abuuza nti ani yayogedde ebitasaana musonyiwe allah subhanahu wataala buli kiri abuuza nti ani yali azamanyiza mukyala we yegayirire mumusonyiwe buli kiro allah abuuza ebigambo ebyo naye abadde okuba twamaze omwezi gwa ramadan tetunaba kuddamu tetuyina na niya eddamu kuyimirirako mu maaso ga allah zaali embeera z'abali abatusooka basahaba n'abalongoofu ababagoberera
wabala banga buli kaseera babeera beetayirira baddiŋŋana okwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala. Aya Allah subhanahu wa ta'ala jassa mu Qur'an, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aya eyo emabega wayi batuleetera obujulizi nti basahaba baakaabanga amaziga nga bajjuka ebyebaakolanga mu jahiriya, simanyi oba baali tebasiiba. Basi ba Ramadan nga beenenyereza Allah, basiiba beenenyereza Allah, wallahi n'oluvannyuma ng'obuwangaazi bwabwe babeera mu kwenenyereza Allah, Allah ng'aleeta n'alaga ebibonerezo by'abaddu by'agenda okubabonerezaamu ku mazambi by'abeera aleese n'ekibonerezo kyale basahaba ne bakaaba nga bajjuka ebibaasobya Allah mu jahiriya, wamazaalika nga baaviira ddala ku mazambi ago tebaddamu kugakola. Naye nga bajjuka ebibaasobya Allah, olusobya ebibaasobya Allah mu jahiriya, bameka muffe abawasiza abakyala ng'okakasa mama w'abaana mumanyi bye mwasooka okukola? Naye akaseera kano tekakwetaagisa buli kiro, kale tosobodde buli kiro ofuneyo ennaku zemuzuka ne mama w'abaana, Allah tabaraka wataala abalaba nga mukaaba amaziga. Alawe ku arushiye ng'ekibaka by'amaziga si njala, si bulwadde. Mukyala omusanga ekimuka by'amaziga taata w'abaana alwadde, obweraliikivu bwayina si kuwona kwa taata w'abaana ono, naye nga yeeraliika yasinga Allah amutwalira wano ngenda kukola nti ng'omukyaga taata w'abaana singa Allah abaana bano ngenda bba, nga kyekimuka by'amaziga. Naye nga talinayo kadde keyalina keyali akaabye ka mwana ono asooka gwe baazaala, nga muwala waabwe asooka wa haramu, mutabani wo asooka wa haramu, abaana bo bonna basooka ba haramu. Abooluganda abakkiriza, Allah akubuuza ekiro omuddu afaanana bw'atyo nze naawe, akubuuza nti ani asaba omusonyiwa musonyiwe? Abange tulowooza bisaana kukoma mu Ramadaani mokka, gubadde mwezi gwa Ramadaani nga gututeekateeka butya bwe tulina okuwangaala obuwangaazi bwaffe obusigaddeyo. Nabbi atugambye nti Allah subhanahu wa ta'ala akka buli kiro abeera ku ggulu erisooka mu aqiida, bwe batugamba nti akka kakasa nti akka alladhina yu'minuna bil ghaib, tetubuuza akka atya, akka afaanana atya, akka kigero ki? Asse nabbi bwatu bwatugambye, naam kitutwala nitukkiriza ekyo, kikulaga enkizo y'akaseera ako okumpi kwobeera okumpi ne Allahu. Naye akubuuza nti ani asaba omusonyiwa musonyiwe? Bagana afa bali ku university, haramu gwe tukoze, haramu gwe tuguddemu, freshers party welcoming ku campus, abaana bammwe bana abaana bali mu secondary, baganda bange senior 6 senior 4, akaseera kano tekakwetaagisa. Allah laba basahaba nga babbinkidde mu kaaba amaziga, babbinkidde mu kwenenyereza Allah buli kaseera, mugamba nti astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allah nsonyiwa Allah nsonyiwa. Abalaba mu mbeera efaanana bwetyo, Allah subhanahu wa ta'ala nassa aya eno nga abakanfatinga Muhammad, gamba abaddu bange alladhina asrafu ala anfusihim, abaasobya abayonoona abeedibaga olubereberye, la taqnatu min rahmatillah, tebakutukawona kusaasira kwa Allah, inna allaha yaghfiru dhunuba jamian, Allah asonyiwa amazambi gonna. Naye tuli ekigambo Allah kyeyazza wansi wa aya yabagamba nti wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, abange mudduke mwanguwe muddeeri Allah, mumwenenyereze mumujeemulukukire temujeemera, mwewereyo ddala ku birogoro bya Allah, ku mateeka ga Allah, nga Allah tannababaleetera azaabu. Abooluganda abakkiriza, bingi bye tusobezza Allah ku social media, tumanyi haramu eyaliwo ku lunaku lwa Eid hatta laana, abakyala abataali bawoowe abaddu baabazza, abaddu twaddamu dda obusimu appointments ku WhatsApp, nkusangewa tugendekeeno ntudde okulaba, omanyi munne Ramadhani yonna sikulabye eriziziri, tukyayina obuwoomerevu bw'amazambi ge twali tukola ge tubadde tugamba nti twenenya mu Ramadan, tutunulire okukwenya kwenya kwe tubadde tukwenya kwenyamu emyoyo gyaffe, nga tumugamba Allah nti allahumma innaka afuwun tuhibbu lafuwa fa'fu anni, okakasa Allah gw'obadde ogamba ebigambo ebyo mu Ramadan, tonnaba kuddayo ku zambi ly'obadde okola mu Ramadan. Abooluganda abakkiriza, tuddemu tuyimireko ekiro, okuyimirako ekiro tekukoma mu Ramadan wabula kugenderera bubeere obuwangaazi bwo. Embeera z'abakkiriza Allah yagamba nti bo kanu qalila min allayli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, kitono nnyo abaagazi b'ejjana kibeebaka ekiro, kitono nnyo kibeebaka ekiro, babeera obudde bwabwe bwonna tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum, babeera mukoola Allah
tebalina kweba koko bakakasa nti okweba koko nnamaddala kwa mujjana sikuno okwa dduniya abange fissa yakadde n'oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan osaleko ekiro Allah omugambe ebizibu byo Allah mubuulire byonna ebikuluma tumwenenyereze Allah atukoola tusonyiwa Allah atukoola nti gwe gamba nkusonyiwe gamba nkusonyiwe abafumbo mukyala we alina byakusobezza bingi n'omala n'otulimba limba eno nti omusonyiye mama Swalehe nkusonyiye naye bw'addamu n'akusobya ate otandikyaku kumujjukiza biri by'ogamba nti luli nakusonyiwa luli wankola bwoti era ozeemu n'okola bwoti kikulaga nti olina obukendeevu bw'okusonyiwa nina obukendeevu bw'okusonyiwa ffenna tulina obukendeevu bw'okusonyiwa omuddu olukusobya ng'alina kye yakusobya emabega osooka mujjukiza ate kyewasooka gwe kyokola yibinga nti omusonyiwa Allah tabaraka wataala bwatyo si bwali bw'aba asonyiye omuddu yubaddiru llahu sayiatihim hasanat Allah abakyusirizaamu obungi w'amazambi gebadde bakoze olw'obulungi bw'okwenenya kuno Allah n'abakyusirizaamu nga bwe bungi bw'empeera z'abawadde oluvannyuma lw'okwenenyeza Allah subhanahu wataala olwenenya olw'okwemalamu olwenenya olwannamaddala abange tumwenenyeza Allah subhanahu wataala omwezi gwa Ramadan gubadde gututeekateeka butya bwe tulina okuwangala obuwangaazi bwaffe obusigaddeyo tukyusirize ddala obuwangaazi bwaffe mbakubiriza bannange tuzukkeko ekiro tusabe Allah zuukuka ekiro tusabe Allah gamba Allah ebizibu byo atugambe nabbi Muhammad sallama haditha eno eri mu Bukhari ti Allah abeera ku ggulu erisooka akakuggulu erisooka nabbi waneeno n'aleeta n'akaseera nipatikyula n'agamba nti hiina yabuka nga wasigaddeyo ekiro ekyokusatu ekyekiro mu Uganda twala ku saawa kumi mwenda kitundu mpaka eri gye baazinira subuhi ako konna akaseera kankizo akakaseera ako tahajjud kaseera kakulafuubana ejitihadi weekoleko omujahada zuukuka Allah omugambe ebizibu byo zuukuka Allah omuwulire ebikuluma abange yagamba nti wahuwa ala kulli shayin qadir atugambye nti mukowole balabebo abasiraamu abange akaseera ako temulaba ku bibala byeddua okukoola kwe twakoola amma olukwata lwatandisa okukwatamu baakutte okukkakkanya kwatandisa okukkakkanya bakkakkanyiza tumusaba Allah subhanahu wataala ayongere okuwa ekitiibwa obusiraamu buno n'abasiraamu era kkakkanye bonna abakuba ekifuba ku busiraamu buno n'abakuba ekifuba ku basiraamu abaluganda abakkiriza ebibala bingi ebikyali mu kuyimirira ekiro ebibala bingi byogenda okulaba nga Allah obadde naye mu kaseera akafaanana bwe kati kikulaga enkizo y'akaseera hadithi esoose Jabiri atugambye nti mazima ddala mu kiro mulimu essaawa omuddu toyinza kwenyigira mu ssaawa eyo omukyala obufumbo bwe buganye zuukuka ekiro saba Allah onoonya mukyala waakuwasa gwe zuukuka ekiro mugambe Allah nabbi agambye nti Allah abuuza ani asaba ani ayagala mukyala kigwe oyagala nze ŋŋamba mbulye ebitendo nze nkunoonyezeeyo kuba Allah subhanahu wataala ffenna tuli baddu baatumanyi buli omu amuwanga wabayagadde kuba byonna walillahi ma akhadha walahu ma aata Allah byabeera agabye byabeera akuwadde bibye ne byabeera akuggyeeko bibye abange musabe Allah nannyini wa buli kimu byonna by'oyina byakuggyeeko byonna bya Allah oyinza omuvaako n'osaba ekitali Allah abange tumwesigamire Allah tugenderere n'okuzuukako ekiro okusaba Allah tugenderere n'okuzuukako ekiro n'okusaba Allah ffenna tubadde tukakasa nti dua Allah naakuwa n'oteeba lailatul qadir etuwaza osabiramu zaanukulwa nga bw'olina assuwalensi eyo era ekiro ekyo kinoonyeza okiddinganyo kinoonya nabbi aleeta assuwalensi endala nti n'oluvannyuma lw'okusiiba mu kiro mulimu essaawa ekaseera ako ekiro ekyokusatu tunaatera okugenda mu subuhi akaseera ako fissaayo eddakiika asatu fissaayo essaawa emu fissaayo essaawa bbiri osome ku Qur'an osaaleko ekiro Allah oluvannyuma omugambe ebizibu byo omwenenyereze Allah avubuka okwenda kwe tonze ku baana b'abandi abaala be twambudde ebadde ku university ku campus Rivers Party byonna buli omu abijjukira fissaayo akadde omukaabire Allah subhanahu wataala obukumpanya abaami bwe bakoze eri bakyala baabwe abange fissaayo akadde byonna abaana Allah asobola obbateeka mu baraka akugambye nti buli kiro Allah abuuza ebibuuzo bino bisatu ani ankoola ani ayagala omudduukire amudduukirire ani ansaba muwe ani yansobezza ayagala omusonyiwa musonyiwe ebiyungo byange n'ebibyo ffenna tumanyi olusobya lutusobezza Allah n'amaaso bitusobezza Allah n'amatu bitusobezza Allah n'emikono ku yawmul Eid abaddu baasiba baasula mu ndongo kunywa mwenge n'ebirala kafu ebikyafu bingi abaluganda bakkiriza Allah kyatuwaddeyo akaseera twegogole twerongoose naye nga ssaawa yonna
tuddamaso ga Allah tabaraka wa taala Allah tasinziba musizoni guba domwezi gwa Ramadan ogututeka teka butebo tuwangala obuwangazi waffe obusigaddeyo subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.